kubanga nti ne bananyini ttaka nabo bazze bakyuka kubanga buli kimu kigenda kikyuka. Edda bananyini ttaka bafa abasinga bafudde ne wesanga nti bwafa alikawa abaana ne bwaba ye yafanga yakusenza nzo omwana bwenzija nefuna letters of administration omulamwa gwange guba mulala tegubanga gwa muzadde wange oba gwa jjajjange kati ekyo nakyo ne tubanga nakyo kireesa obuzibu atunda kati bwatunda ate ye gwaguza naye ajja ne plan ye oli ajja gula ettaka ng'ayagala disalasalamu akolemu poloti aziguza abantu omulala n'agula ettaka ng'ayagala kussaako faamu omulala n'agula ettaka ayagala kuteekako factory oba bizimbe ebyenjawulo kati bw'aba asanzeeko abantu ate awo ensonga ne zigaziwa kubanga ajjukira aguze ayina objective ndala naye ate n'abaliko kwebali kwebali batudde ku ttaka gye tutera okugenda tugendayo era n'etteeka lyaffe lyogera ku bona fide ne lawful occupant nti bebo ab'ebibanja abatudde ku ttaka ng'etteeka libamanyi oyinza okuba wagula bayinza okuba baakuwa wasika oguze bakugabidde osise oba waliko emyaka 12 nga constitution ya 1995 tennakolebwa tuyinza okudda emabega ye 1993 okudda emabega nga wali ku ttaka constitution neekolebwa obeera naawe ng'etteeka likumanyi nti oli ku ttaka oba olina ekipapula oba tokirina kasita omuntu asobola okuba kasita tubanga tusobola okukakasa nti waliko 1993 okudda emabega kati obuzibu bwe bujjira ye w'ekibanja ne nannyini ttaka bwe buzibu bwe tusinga okusanga nannyini ttaka n'ow'ekibanja era nammwe bye mubadde mulaba oba bye mutera okugoberera ba bibanja ne bannannyini ttaka ate oli ayinza n'okugamba nti nannyini ttaka naye ng'ate talina nakyapa waliwo bannannyini ttaka nababibanja munkaayana ezo yotuuse yonna teri nkaayana ze tugendamu nga temulimu temulimu nannyini ttaka n'ow'ekibanja actually zenkaayana ezikyasinze of course waliwo n'enkaayana endala nga za famiry nga bafamiry nga bananaibo bwegaana nabo weesanga nti era badda mu kulwana abala ne bagenda ne bakyupula letters of administration ne batandika okulwana oba naayita mu banne bw'amala okufuna ebbaluwa ezo ne weesanga nti ettaka atalitunze banne bwe bakitegeera era ne badda mu kulwana kwegamba zembeera ezo zetusanga naye kyenzudde mu bbanga ettono lye mmaze mu ofiisi eno nti ebitawaanya ekisooka abantu tebamanyi etteeka ligamba ki kubanga nze mulinzikiriza nti omuntu bw'aba amanyi yadde nannyini ttaka ayina title era obuyinza abulina nti wa ttaka naye waliwo etteeka erisobola okulambika enkolagana y'ow'ekibanja ne nannyini ttaka naye abantu baffe abasinga tebabimanyi nannyini ttaka bw'avaayo n'agamba nti nze nannyini ttaka olwo ampuliriza munnayuganda ow'ekibanja atandika okutya abamu tebabuuza nakubuuza kulaba ekyapa okirina bulooka eriki oba puloota eriki ey'ekyapa ekyo lwaki tetufuna photocopy tugende mu emzo oba mu ministry y'ebyettaka mu ofiisi y'ebyettaka ye ministry zonal office tuzirina ziri offices 22 obuuze onoonyereze obutuufu bw'ekyapa kubanga abamu bajja nga n'ebyapa tebabirina naye olw'okuba oli ajjidde mu kyambalo ekyo nze nannyini ttaka abantu baffe ne bakankana ne weesanga nti
abandi badde bamanyi nti nabo webali okusinzira ku tteeka eryogera ku w'ekibanja n'ebiti by'emmenye nga tebakyasobola kunywerera ku ekyo kubanga etteeka tebalimanyi ne rights ze balina ku ttaka eryo tebazitegeera bulungi. N'olwekyo twasalawo nti tujja kusomesa Bannayuganda we tusoboledde okufuna omukisa okulaba nti bongera okumanya kubanga nze nsuubira nti Munnayuganda bw'amanya ajja kusobola okuba nti alwana okulaba nti ekibanja kye tebamala gamusenda tanyigirizibwa ng'amateeka tegagobereddwa. Nze ndabye abantu najja n'agoba abantu naye nga talina na kyapa n'omubuuza ekyapa kiriwa nga takirina. Omulala najja n'aleeta ekyapa ng'ekyapa kyalina kya mugenzi. Kati bw'oba n'ekyapa ky'omugenzi temunaba na kukikyusa kukijja amannya g'omugenzi okukizza mu ba administrator. Kakati otandika otya ogoba abantu? Omulala najja ng'alina ebbaluwa ya looya naye nga tukimanyi nti omuntu bw'oba ogenda kumujja ku ttaka bw'oba ofunye oda erina kuba kiragiro kya kooti so si kiragiro kyabalooya. Kwegamba bingi awo ebikolebwa naye ng'ate oba n'ababikola naye ndowooza babeera bakimanyi sijjaga nti babeera tebabimanyi. Naye ne batwala olw'okuba nti abantu tebamanyi rights zaabwe zigamba ki etteeka ligamba ki olina jja n'ayagala asende n'ayagala akugobe ne babanyigiriza tugabane n'afuuka tugabane olina yiika kkumi okulidde ku kibanja ekyo w'olimira w'obeera olina abaana 15 oli ajja agamba olina 10 nja kuwa ekyapa naye sigaza yiika emu. Kwegaa n'otunula n'ogaana iba naye mbadde ku kibanja kino kwenkulidde kwenzalidde abaana bange bonna kuyiika kkumi olyandekere yiika emu ddala ago gaba mazima na bwenkanya. Kyabwenkanya ekyo kisoboka kanveo katono kanzi kwanda katono honorable oluvannyuma tugende mu maaso.